Tugende ku nsonga z'omugole. Omugole embaga yagweredde mu maziga. Nkola ya kizaala gumba. Tuka mu ddwaliro abasawo bamugamba. Naye n'abaana wo nga tali mu mbeera nnungi. Weetaaga okulabika nti onywamuuko ku mazzi. Nabaana agende maaso n'okutereera, tulabe oba nabaana anaatereera mu position. Tugende maaso n'okukola ky'oyagala. Okuteekamu ekiyitibwa UIUD oba kayita akaweta. Nkola ya family planning. Namutebi Joana Omugole yabadde yakamala okulabika nti akubwa ekiddaala. Yagezezzaako okulaba nti akozesa enkola y'ekizaala ggumba. Wabula ebintu ne bitavaayo bulungi. Bana babiri abagole bakola omukolo gaggadde ku lwokutaano lwaggwa. Era ne bagenda maaso n'okutuuza abagenyi baabwe ku Sheraton Hotel wano mu Kampala. Era nga bwe baamala ekiro nga beetegekera okugenda ku honeymoon. Ku lunaku lw'omukaaga kigambibwa nti Joana ng'ali wamu n'omwami balabika nga bagenda ku ddwaliro ery'abakyala okulaba nti babateekamu ekinaziyiza bano okulabika nti bafuna olubuto. Era nga kigambibwa bano bwe baatuuka ku ddwaliro badokita bagenda maaso ne babawa amagezi nti enkola y'ekizaala ggumba n'abasobozesa okulabika nti muwangaala nga temufunye lubuto ekenda kubeera enkola eya intra uterine device okulaba nti tubateekamu IUD oba akaweta aka coil. Era bano bagenda maaso ne basikaaninga omukyala Joana wabula bagenda okukizuula ng'ekyomukisa omubi yuterasi yono yali teri mu position nnungi, yali teri well positioned. Era abasawo ne bagenda maaso ne bamuwa ku mazzi. Amuwa ku mazzi okulabikanga yuterasi eddamu okutereera mu layini basobole okulabika nti bamuteekamu akaweta okusinziira ku kitongole kya poliisi. Mu biseera ebyo bagamba nti Joana ate yali mu periodi ze oba ensonga ate mu kiseera kye kimu ng'asiiba. Wano omusawo omukugu yagenda maaso n'abawa amagezi nti omuntu ng'ali mu nsonga tasobola kulabika ng'ateekebwamu IUD olw'ensonga ezimu naye olw'ensonga ezimu bano bali balina okulabika nti babateekamu akaweta. Munnange bagenda okukabateekamu. Ono yatandika okulabika ng'alumizibwa omutwe, omutwe ne gumulumirawo n'atandika okutanaka kwasa n'olubuto okutandika okumuluma. Era ono embeera neyongera okutabuka. Era okusinziira ku kitongole kya poliisi bagamba nti Namutebi oluvannyuma yateekebwa ku ccupa okulabika nti bamuteekako amazzi olw'okubeera nti yali amaze okutanaka ennyo nga n'olubuto olumuluma n'addusibwa ku Victoria Hospital okulabika nti ajjanjabwa. Wabula ono teyasobodde okulabika nti asimatuka okusinziira ku CID. Ayogerera CID Charles Twine agamba nti poliisi yatandiseddwa okukola okunoonyereza ku nsonga z'omukyalo ono Joana Namutebi yabadde agezaako okukozesa enkola y'ekizaala ggumba n'emuviiramu ebizibu. Ono agamba tetusobola kupapa kukwata muntu yenna wabula twagala okwogerezeganyaako n'enjuyi zombi oludda olwafiiriddwa abantu n'oludda olw'eddwaliro okwongera okulaba oba waabaddewo any level of negligence obulagajjavu eri abasawo oba bano ababadde baagala okubateekamu akaweta oba cause of death okufa kwono kisoboka okuba nga tekyavudde kaweta nga kyavudde ku nacho causes nga yafudde bibye. Wano yaviiriddeyo Charles Twine n'asaba abakyala bonna njagala okusaba
baganda baffe abakyala, abaana baffe ab'obuwala kosa ne bakyala baffe, abaana baffe ab'obuwala kosa ne basista baffe, mugende maso n'okukola comprehensive consultation okulabika nti mwebuuza ekigenze ewala nga temunnakozesa nkola zino ez'ekizaala ggumba. Abanga tonnakozesa nkola yonna yonna ya byabulamu, okulaba nti weebuuza nnyo ku basawo abakugu, weebuuze ku bantu abalina obukugu okulaba nkola ki gy'oteeka okulabika nti okozesa. N'agamba kya mukisa mubi okubeera nti twafiiriddwa omusaayi omuto, omuwala omuto ddala nga yaakamala okulabika nti awasibwa mu nnaku bbiri zokka, n'aba nga teyasobodde kulabika nti asimattuka. Joana Namutebi kati z'embuyaga ezikaze engoye yabadde agezaako okulabika nti bamuteekamu akakoyiro akalemesa omukyala okulabika nti afuna olubuto, ng'ate yaakamala okulabika nti awasibwa okusobola okunyumirwa ebbanga lye ery'obugole, teyasoseewo yafudde. Tugende mu bitundu ebya Arua, nayo gye tugenda mu ddwaliro Arua Regional Referral Hospital. Munnange waliwo abakwatiddwa lwa kubulankanya nsimbi, bano baagenze maaso ne babulankanya ensimbi ez'eddwaliro. Abantu babiri bakwatiddwa Aigigi Inspectorate of Government olunaku olwokuna, yesterday, bagenze maaso ne bakwata bastaafu aba Arua Regional Referral Hospital nga kigambibwa nti bano baabulankanya ensimbi. Era nga kuno kuliko omukulu amanyiddwa nga Peter Okello Odeke ne Anthony Esiyangu Okise. Peter Okello Odeke, Anthony Esiyangu Okise, okusinziira ku inspectorate, bano ababiri beenyigira mu kubulankanya miliyoni 28 ez'ensimbi ezaali ziyina okulabika nga zikola ku nsonga ez'ekirwadde ekya mukenenya. Zaaweebwa eddwaliro erya Arua nga bayita mu nkola eya Population Based HIV Impact Assessment, UPHIA, okulabika nti babalirira abantu abalina ekirwadde ekya mukenenya. Odeke we bamukwatidde abadde akolanga Principal Hospital Administrator. Mu kiseera ekyo yali akolanga Principal Hospital Administrator mu bitundu ebya Arua nga tebannaba kumutransferinga kumusindika mu bitundu ebya Mbalala, Kampala Regional Referral Hospital. Ate Okise mu biseera ebyo yali akolanga Hospital Accountant, wabula oluvannyuma ne bamuwa transfer ne bamusindika akulabika nga akola mu Directorate of Public Prosecution. Era Okise myaka 62 yali retiringa wabula oluvannyuma n'akomawo n'akomezebwawo mu bitundu, n'agenda mu bitundu bya Soroti mu maka gaabwe gy'abadde abeera okumala ebbanga, naye ng'emisango baagizza emabegako. Bano ababiri baakwatiddwa. Odeke myaka 54, oli wa myaka 62. Ono baamugye, Odeke baamugye mu Mbalala City, eyo gy'abadde akolera okumala ebbanga. Era bagenda maaso n'okulabika nga banoonyereza, era bano bagenda maaso n'okulabika nti babanoonyerezaako okulaba nti babasesemya ensimbi zino ze bagenda maaso n'okulabika nti babulankanya. Era bano bagenda kulabikira mu kakiiko aka anti-corruption oba mu kooti ya anti-corruption okulabika nti bavunaanibwa emisango gino egy'okubulankanya sente za gavumenti n'okukozesa obubi ofiisi yaabwe mu misango mu kawaayiro akakontana n'amateeka aka Anti-Corruption Act 2009. Bano bagenda kulabika nti bavunaanibwa lwa kubulankanya nsimbi. Anti-Corruption Unit ekenda maaso n'okukola emirimu gyayo ku lunaku olwokusatu. Abanene bana nga kuliko Paulo Tone Ekwanga CFO, Samu Sami Atim Acting DEO,
Patrick Ebony, Senior Accountants of Senior Accounts Officer, kusani Tom Odoko, nga yewa Human Resource, banobala biseko mu Anti-Corruption Court, komisango, ejo kulabi kanti baleti la government, okula loss, ya bukade bw'ensimbi za Uganda, milioni, asatu munana, abo nabo bavunaaniddwa nsonga za kulyanguzi. Bano oluvannyuma baweereddwa bail era bagenda maaso n'okulabika nti bavunaanibwa ne bannaabwe abalala, okuli Michael Wanje, former Apaka District Chief Administrative Officer, n'abalala bangi, okulaba nti bamalawo enguzi naddala mu bitundu eby'amambuka g'eggwanga Uganda.